omukutu The Buzz UG kwetuli eragwe atanaba kusubscribinga ngena kujukiza nti subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports yesonga lwachi kugamba tyo nokubanga osubscribinga tutambulire ku pesi yemu omukulu Fred Kajubi Lumbuye aliko security alert oba okulabula kwakoze ate kuno okulabula kugenda eri abakulembeze ba madini na dala wano mu central region kugenda eri abakulembeze ba madini mu Buganda region agamanti ba mafia babaliko abasajja babatambulira ko mulino kumanya nti mubera careful buli step je mutekinga mulino kumanya nti mwegendereza era agamanti temu riskinga oliba abakubide simu nga yagala ku meeting togenda weka funa abantu abalabo genda nabo bakubereko aside balabechi ekigenda maso kubanga agamanti esawa zino muli target abasajja babaliko nyo era aliko ba father balabude agambye ti mwe mwino kumanya nti muli akava mwe babali konyo era agambye nti Faza Deo Katerega oyino kumanya nti obera careful abasajja bakuliko nyo era nagamba nti Faza Musala nawe bakuliko oyino kumanya nti obera steady ba mafia bakutambulirako buli wolaga bakuberako oyino kumanya nti wegendereza era nagamba nti Faza Richard Mugisha owe Masaka agambye nti gwe nawe oyino kumanya nti security yo enywezebwa kubanga abasajja bakuliko ba mafia bakuliko olina okumanya nti wegendereza agamati ba abasajja babaliko balina kinene kye baba planningira mulina okumanya nti mubera careful kubanga abasajja bano baagala kubanyiga ba mafia bano era yesonga lwaki asazeo alete security alert yenu musobola kubanga mutegera ku kiki ekigenda maso Fred Kajubi Lumbuye ye agamati wali okubusa muna Uganda era wali kulo muna Uganda anyigirizibwa wali ku muntu wa bulijjo okulaba nti omuntu wa bulijjo afuna obwenkanya yesonga lwaki ye aberawo abera abao update ku kiki ekigenda maso agambye nti mwe abakulembeze ba madini wano mu kibuga oba mu central region muli target nene nyo ba mafia babaliko bali na che babala era yesonga lwaki asazeo aje abalabule musobola kumanya ku kiki ekigenda maso bobo obadde security yo teri tight oyino kumanya nti wetereza security yo eri tight obudde bobadde oyingirira mu waka nobo budde bobadde ofulumira mu waka oyina okumanya nti obukyusa osobola okumanya nti obera safe kubaga mati sawa zino muli target nene nyo kamera zibaliko nyo era yesonga lwaki omusajja asazeo ababuse muleme kugwa mu mbi za basajja wabula The Buzz UG nafe kwetu kyali okuba updatinga kusonga nga bweziri gwe atana bakusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona zona gwe aina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga nga bweziri The Buzz UG wetu 24/7 okutusako esonga nga bweziimiridde mu bitundu byegwanga ebyenjawulo ne musi yona okutwaliza wamu yesonga lwaki ngugamba nti The Buzz UG with the number one edutainment channel tovako.